yanyamba ate singa kale yanyamba nedda yali kugambye nti to breaking up kankutalake beera wano njabba wange obuyambi nze kaŋŋende ntandika obulamu yakutalakira mu message omuyaye ng'ayina omutima mundageeko mu kifaananyi nyiza n'obba mu mayi nga baamudeetera dda mu kabokisi yazza emisango nti nze nina abasajja bonna abaziba emisango mu inbox yange wano abawala babandeetera mbasonyiwa busonyi singa mbatimbatimba I'm so sorry wagenda paka mu rehab nyumiza otya watuuka otya mu rehab anti nafuuka mutamiivu bwe yagenda bakwana wange ne baŋŋamba Shamimu waliwo wano ke tulina waakenge tandika okunywamu nenywa omwenge ogwo nga nanyooma omwenge oba ice omwenge si ice sibimanyi alcohol mpi mwezi guno banayi the fact nti ogenzeeyo oba ogenzeeyo I'm so sorry to hear that gaayo oyo tali serious bino byonna wabiwulira naye munange yajjayika n'akaaba bweda kyanga 10 ani jjukira obutabika bojja butabika abalalu bwe bakwaniriza ffe tubeera eri ffe abalamu tubeera eri mu zibeesi zaffe naye n'okugeeti wabeereyo balalu boge bitakwatagana bakola ki kuba omulamu aba atya okumulaba eno aba alina akategeera abalamu tubeera eri wansi naye n'okugeeti wabeereyo balalu bennyini bayingira ne bakusikasika osima welcome percent si ano ze yabira n'agamba omukazi aliwa wano tufudde ffe n'akaabaawo dakika zaalinga 10 ku 15 ng'olwakaaba agamba ki kati mu mutima gwagamba Shamimu zamutuusiza ku kino mbunga yebuleminga omukazi yali ow'amaanyi kati yali mubalalu teyakikkiriza kakati n'akolawo kyawo anampayo ekyekumi ono yampaayo yanyokyeza ddala mu bulamu bwe zezo ze ssente ezisinga okubeera ennene zerampadde ekyekumi kiki ensanyuka nnyo obeera ebutabikaawo obanga ali eruzira bebakuwa omutwalo yadde ena ssente oba osiika tebatukiriza ssimu tewali kukwata ku ssimu yadde tewali kubira abantu liribanga komera era komera banna oli wakwasa ekyekumi kati olwavaawo talina teyaddamu kubaako nakyayogera tewali mpaka leero tewali yajja gumu teyadda yali azze ekkakasa oba oli butabika anti kyekyo yajja kakasa ddala Shamimu gyali kuva ku olwo paka kati mwatuuka mutya ku leve ey'okuwangayo emitwalo 5 ku poliisi wamuloopako owaayi andi byatuuka eyo alyaga omusajja byatuuka eyo wamala akkiriza ekyo kyaggwa n'empona kakati nkubulira ekyamuluma kukyusa kisenge abasajja abaagamba ono yeebaka naani okitegeera kiraba abali agamba ono yeebaka naani kitegeeza omukazi ono annyendako ne bw'aba talina proof mukwano tolina ky'omugamba kaakati beebo nno be basajja maybe kyenamukola simanyi naye mujja mufuna position nti mumunoonyeeko wa barakati muli mutya abalungi yenze Kigozi mwebale kutya mwebale kusubscribing ali ne Shambahati mwamulabyeko ku TikTok ng'anyumya emboozi ye eya domestic violence manyi basajja buzibu bwabwe naye era abasajja nsigala mbagamba nti yeffe bamaama bammwe mulina oturespectinga yadde mba ndi mukyalawo naye era emirimu gyenkola almost gibanga gya maamawo. The fact that you left your parents home n'onfuna nze nkulabirira nze buli kimu kyo guys mambi mutu respecting engako mulimba nange omuntu atisusa okimanyi mwebale kutya banange mwebale kusubscribinga mbajjukiza Dabia International atunda mmotoka mpya zokka ayina ez'ababede ayina n'emmotoka ez'abantu abatandika obutandisi gwe naye agala emmotoka empya nga tevugawangako wano mu Kampala njogera wano mu Kampala
kubira ku namba y'essimu gy'olaba wammanga obeere ng'omusupportingako abeere ng'akuwa. Ate Bannayuganda mbagamba mwettanire nnyo okugula emmotoka ku bayindi. Abayindi tebasumbwa kwa n'emyaka ebiri. Thank you. On top of which n'emmotoka zaabwe zibeera legit. Okitegeera. So okutawanya mpisi myaka ng'etaano eza Bannayuganda mwana gwe bakubira essimu buli ssaawa ne bakumalako emirembe kyova ezange nzigula mu bayindi. Kituufu. So ye Dabia International mukubireko ku namba y'essimu gy'olaba wammanga musupportingeko. Alina motoka mpya zokka talina nkadde talina ziri used. Gendayo mwogere akkiriza ekibanja mpola ate akwataneza wamu. Wamato Estate Management bakugamba nti gwe wenna landiroodi ali eyo bw'obeera olina amayumba gakwata ogateeke mu Wamato Estate Management bagamanaginge bakuwa ekyo kye weetaaga bakuwa ssente ez'awamu nga bazikuŋŋaanyiza. Amayumba gasala abantu, saagala amayumba gakusale nga Wamato weeri. Ngenda kusembayo aba JM Perfumes basangibwa Kamukamu Plaza wunya bulungi. Tambula ng'olina confidence ng'okozesa JM Perfumes kubanga ziri perfume za mulembe nnyo nnyini ddala. Balina edduuka online, balina ne Kamukamu Plaza shop number 45 level 2. Nsanyusa okulaba. Nange okusanga. You're so beautiful. Wow, thanks darling. Wallahi you are. Mashallah. Naye kaakati naawe no kamera ya TikTok ya kisiru. Ate okwata iPhone 17. Bannange gye nkwata badde. But what's the problem? Watch videos vaayo weezityo. N'essimu endala gye nkozesa ya Samsung. Right. Sibanji gye ntera okukozesa. Eno mbangikutte mu ngala nti nina okusira. Kaakati ba TikTok bullies bo. Tobalekeddewo gaapu yonna yakugamba mbu ki. Obalese bakubulinge. Kati babulinga kimaaso. Amaaso galwala bannange mukitegeere. Bannange n'amaaso bw'oba togalabye era nti galwala amaaso malungi. So what is the problem with you? I have no problem. Naye basically abasajja mwandekera abaana. Buza kubatulawo okusooka. Bana amanya gange bamta Bahati Shamim, ndi mukyala business woman era ndi muzadde mama w'abaana aba. Bana. A single mother. You are a single mom of 4. I'm a single mom of 4. What happened? Oh, why omusajja yadduka. As in Yanova? Yanova. Omusajja Yanova. Abagwe so lwaki wanova. Omusajja yava ewaka n'agenda n'atadda. N'atwala ebintu bye byonna. Bannange bano abasajja sitoke empya tugenda bakola tutya. Obutambala maali obutwalawo. Obutambala yali abutwala. Obutambala nabo n'obutwala. Shamo olina okunyumiza obulumi bw'omusajja nga takomyewo. Ng'agenze nolowooza adde enkya. Nolowooza akomawo enkya wallahi n'olinda. Atadda mwaka gumu myaka 2. Mwasinkana mutya? Twasinkana awo ku mulimu era. Jjukira ye muntu yali asuubuza amasimu. Kati yali ansuubuza nze naye naawe otunda masimu. Nakatandika okukola. Kati ng'ansuubuza kati nembanga namutegeererawo nga muwa nnyo bizinensi. Ndi muntu yemma ntandise okukola ekintu kikola. Dedicating time yo yonna. Kati yalina namusanga ne bakasitoma be kati yalina enkikuba nnyo. N'omusingako. Naye nga te yali mukama wange. Sokolinde. Wamusinga otya wagenda ku soosi gy'asuubulira? Yantwalayo naye kwegamba namusuubulangako nnyo nalina akatale nga kangi nga kanene. Somehow kati nayampa omukisa nga mazisaawo mangu. Osobola okukola. Mazisaawo mangu. Then n'akifunamu obuzibu. Waayo nedda n'agirawo nankwana n'alaba ndoza n'alaba omukazi alina amagezi. Abantu bagamba abakazi balina amagezi. N'alaba ndoza ng'ayita. Najja gyendi. Nagenda nga musajja muwanvu muddugavu era mulungi mashallah. Ate alina eddiini. Musiraamu mulungi. Musiraamu ebiseera ebyo nnyo. Ebiseera ebyo ate ebiseera bya kakati. Yankola okwetamwa yancunya omusajja omusiraamu yanzibwa waliwo omusajja yanzibwa omusiraamu sityo yange eyo nayo gyeri baziba miliyoni nga 2 plus. Naye yali akwana? Yali musiraamu kasitoma ng'alina swigide vaano mpaka wano. Nemutwalira amasimu ganga miliyoni 13 n'agabba. Nalina 17 neya siliva n'agibba.
Nantwalako essaawa yange yali ya iPhone. Yagikujja ku mukono yagibba. Yangamba kandabeko hajate nayo soogigula. Nga customer. Ogenda kunyumiza omusajja oyo sooka osimbe wakati. Tusooke tumalirize Yanoba. Yanoba. Mwasinkana mutya? Mwasinkana masimu akusibuza. Then akugaye ekiwala kino bannaye kankiwase. Alaba kiwala kirungi yali ebiseera ebyo naye kiwala kito. Era okyali nali muto nnyo wali kati enkaddiwa ku lw'enzaalo. Olowooza enzaalo zikaddiya abantu. Enzaalo weetekingako keye emirundi eja. Ebiri. Nkwano nga tokyali. Yo gym tugikuba. Inshallah, that's amazing. Gym tugikuba. To have those nice bodies you admire. Guys, go to the gym, hit the gym, and yeah, you eat well. Yeah, and eat well. Temulya nnyo chips. Temulyanga muvubi, kampola mpola. Eat in portions. Mujafuna constipation. Ate constipation ni mubi. Kati omusajja akutwala waka. Omusajja yasooka anyigiriza obusuubuzi. Wow. Ankwata antwala Nairobi andaga ba supplier. Angamba Shamim tugikola bwebati nga nange enjiga. Awo nga nkipikiramu ddala nga nfunya ddala kasente akaali kawera. Atandika obulamu. Ate ekyasinga otugatta tata wange naye nakamutegera emyezi ng'esatu kwena. Wakula tomanyi daddy wo? Tata wange n'afa. I'm so sorry. Emyezi gyali ng'esatu. In the beginning wali tomumanyi? Nali mumanyi. Nti naye nakafuna ono omwami wange. Omwami yali yakategera daddy wo. Daddy wo bambe n'afa. N'abeerawo nnyo oyo omwami. Ekyasinze omunjagaza nti yabeerawo nnyo omusajja omusiraamu. Kusaala biki kumukirembera mu kumunaaza nga w'omanyi. Yabeerawo okusezaala we. Yabeerawo nnyo. Kati ne ngamba mpoze ebbanja. Mpoze ebbanja kituufu. Nembanga namwagala nnyo ng'omuntu. Munaye ekitwagaza abasajja tekiba kinene. Omusajja akuwa miliyoni 6 ng'obadde olina obuzibu obw'amaanyi nga tosuubira nti oyinza n'obuvaamu. Ne kikufuukira ebbanja ery'olubeerera. Ate ffe tulina amazima tulyaza amaanyi. Abakazi abasinga tebalyaza amaanyi. Yeah, you're so right. Kati dadi bwafa nali mpangiseyo koma mboga. Nangamba nzijembere naye eno yali abeerawo zana. Twasokera mu Haram myaka ng'ebiri oba esatu. Namaana mpuwa after like 3 years. Kuba muzaaliddeyo ne ku mwana? Ne ku baana bali babiri. Nga mmaze obbazaala. Nanyanjula n'aleeta ebintu ewaffe n'ampa amahale gange. Tutandika obulamu. Naye nze ndi muntu eyeetuma. Adija. Nze simanyi. Sirinda kunkatola tunzeba ngamba batuwe chai. Ogendo laba nje baga nsasudde. Nze neetuma nnyo essente. Oyanguyirwa mangu mu bintu ebya ssente. Sente kubanga nkola n'enzifuna. Ozirina. Kati sirinda kusooka kweroboza nti ate Adija ajjayo muwale taa. Ate omuntu alina ssente. Ogendo laba nga nsasudde. Kati nabeeranga nnyawo ng'emmere njigula biki nga kwegamba byonna ng'oyanguyirwa. Agenda olaba ng'akomeyo waka ng'emmere njiguzi agisangawo. Alaba amasanaazi nasasudde dda. Buli kimu nakoze dda. Naye ate nga nkikola nze nga nina ssente nga sina byazikosa kuba sayina abaana. Bubeera bunaye butamanya ne bw'oba olina ssente mulinda gy'abigule. Abo mpiso tebeesigamya mukwano. Temukikolanga ne woba olina ssente mulinde shopping alabeko ku fridge eri empty. Nakola ensobi y'obulamu ye yasinga okwonoona oyo omwami. I'm so sorry. He became so comfortable. So comfortable for over 5 years. Ate munaye oba olaba ng'ozina ng'ogamba oba natofaayo by the way. Naye ate yali akimanyi yalina kuŋŋamba Shamu ssente tukanteekengayo naye nandekerayo. Yateekayo ssente zange nga takuteerako yadde. Atateekako yadde. Naye naatuuka ekiseera nkala waliwo bw'akolaakolamu aletayo omugaati once in a while. Yaletayo ennyama mu wiiki naye nga gw'ogireeta buli lunaku. Musiraamu yayonooneka. Musiraamu yayonooneka naye ate nkimanyi yafuuka mukyala musiraamu. Negyali nkimanyi tekiwa nti abukula obunaanizibwa naturally bw'ate. Wangi wamwonoona omusajja. Namulaga nti nze Shamimu osobola.
bannaye kati amulina alabye ennaku kubanga bw'aba yamanyira ebyokutereka ssente ze nga talina kyagula for years. Abaana benampa emitwalo ameka 5 omwezi bonna abaana 4 kwe kuli school fees tekako okwambala tekako ezo zo sajja bukyawa neba mumpera obwere simu zako omusajja wa bukyawa doddale mukati ne wewogoma akuwa emitwalo ameka abaana 4 buli mwezi kakati bali okwo basoma okwo buli kimu okwo naye ekyo nakikkiriza ekyo bwazimpa zimanye batwalamu out ozibatwalamu ku beach oba ku play park oba ku zimoole eyo ne tugula obusiripa wandize life yange ye bakyala ukole sente ati namanya nti ukole sente kyekyo obulamu banyumire sente just baziryamu zipizza simanya ebintu byabe baagala nange sibimanyi bya luzungu abaana abamanyi oluzungu nange bansobera amami simanya cranky biki kati nenziba wasemeza tata waabwe nembagamba your dad has sent you money for enjoying ne basanyuka call dad let us say thank you mami call tebamanyi birala osumbuwa mami oli awe buzaabuza tukulaba naye call balemerako nnyo kuye taata waabwe bambi bamwagala naye ng'ate taata waabwe mugumu taata waabwe muzibu nnyo tosobola kugamba nti omuntu tukola bizinesi yemu naawe you know how it earns exactly. Nondekera abaana abaali ab'ebbeeyi abaana school fees $5,000,000 wanje eryo ssomero ki liri awo bagita time to play mwesimye bannaye masha Allah Mungu abongere sente $1,000,000 wanje buli mwana abaana 4 bale bayiti buli mwana naye era ne bwebeera 2 gwa abaana 4 babeera bangi kati ate ojjukira tobaze requirements z'essomero zikavaringa kakadde kalamba semu 2 emirundi ena ze sente meka zezo zobazeemu kati abaana balwala mukimanyi baddalinga abaana balwala abaana beetaaga ogendako autu abaana okwambala abaana balaba bannaabwe nga bakoledde ebintu nebagenda kuteeka ku nninga ero luno bamanja tabu zaabwe mami ebase tablet oeza tablet omanyi bwe tebamanyi Luganda essomero ddungi bayirawo abaana tewabayigiriza Luganda abaana munene bakuza Baganda mu kubazaala wano twali twogera Luganda naye olwayingira essomero beerabira Oluganda abaana balwerabira nange newunya ne ngamba hawo naye nga twakula tuli Baganda naye naye amasomero g'ennaku zino omwana nze mukaka akoma ayogera Luzungu naye nze muddamu mu Luganda ye naazirawo mu Luzungu yamanyi nanga abange bugana mu Luganda baddamu mu Luzungu ye nga bakogeddemu Oluganda ndi bakwekerako by the give us kids an interview really interesting bring them to me stories bring them they're going to make you laugh ane bajja kundoopa ewatata wawe awo bajja bogera wane ebintu bajja byogera kituufu bajja byogera abaleke bajja kunswaza awo yasituletereyo ku mazzi mu mmotoka HK Media abatulaba yenze Hadija Kigozi tulina Shamba Hati olunaku olwaleero nze obulamu bwange bwonna emboozi bwe bulamu bwange nze mpuliriza nze njagala nnyo emboozi nnyo njagala nnyo emboozi. I love listening to people speak to me bambulira ebikwatagana ku bulamu bwabwe yes era njagala nnyo abantu nze nga sinnawa celebrity yena akazindaalo nsooka kuwa omuntu wa bulijjo akazindaalo nannyumiza emboozi entuufu eri ku ground because people really love to hear from so many people abalina emboozi ez'enjawulo bannange omusajja wamukyawa omusajja ye namukyawa aginako mumwaga aginako mumukyawa lwaki namukyawa nti omuntu yali nange nga alaba kituyitamu obulamu bwe twalimu abulaba abumanyi enfuna ya ssente agimanyi naye n'alyoka akwata first of all n'ava ewaka yavaawo atya munanga nti ebya ssente byaleeta obuzibu natuuka ekiseera ne mugamba nti omanyi munnange kirabika bba sikyasobola
ku supportinga waka mbadde nteesa osupportinga ebintu ebirabikako kati nga gwe njagala buli omu yeetuume kyalina okukola ki okubeera nti gwe kati kwata ku renti okwate ku masannyalaze okwate ku mazzi n'abaana okulwala school fees gyetugenda okukola sasulako ekitundu naye nsasuleko ekitundu and it's very hard to find a woman like that kati ze ne ŋŋamba ebirala emmere eno eya bulijjo nze njagala mutale nkole ki ngireetenga opakinga emmotoka wali eri kaleere nga ye asirika embeera ze za kusirika tayogera ate omuntu asirise mubi tomunyongera omuntu asirika akola ebikolobero mu kasirise segera nga asirika nga tayogera oli omusaya tayogera asirika ayinza okusirika n'oweyogeza weka okumala nga atawulidde omwezi gumu gwayitawo renti atuuka ekyo kimugamba guli omwezi renti waatuuka mugamba osasasula renti nga ngamba siina ssente nange mugamba nange siziina katukole tutya agamba gwamanyi kyetugenda okukola nzisimanyi tutandika okwesikamu eyo embeera kati ebya sirias wana twamala emyaka 2 nga twayawukana ate mu kisenge kyo nende muky'abaana bange why because of responsibilities twajjanga nga twesikaasikaawo nange like bwali bwenzi nonfiriri muntu asirika nnyo kati ate muntu ebintu byabigamba maama we nti yaguze ettaka maama yakola ki yamanyi nti yaguze emmotoka maama yamanyi kale kyanyizanga nnyo nga gwolinga obuso kifaananyi it's like you're not holding a future with him future ye yonna eri waabwe ate yakula dda yavaayo banaye abasajja lwaki mukola ebyo ebintu kyandaga nti tuli wamu ate kati gonneewunyisiza nze mukyalawo gwe nayo ebirayiro lwaki ate oba ogula poloti n'otaŋŋamba oba waliwo omukyala omulala gwe yali agulira nange kyeneebuuza simanyi kati tubanga eyo embeera gye twayitamu busungu kusirika obusungu bwalingawo simanyi nabwavanga ku ki sibijjukira wallahi naye ebyenzijjukirako bye binaawo nga tugenda kwawukanaawo byobijjukira bulungi kati mwava ku kyokukyusa ebisenge okukyusa ebisenge tuba tugesera nga ye tayogera nange ng'asirise ono tantemulira mu nnyumba ekiro yes yasirika n'omubuuza ekintu nti abamuyita habibu nti habibu wantukoze tutya n'atakunyega bw'omulemberako nyo akugamba nja kukwasa oluyi ate nga wamusumbwa nga alukwasaamu oluyi banaga abasajja bwe batyo baakula batya nze oba onnemye ku dating stage kasitanda banga osirika ng'akukuba nze ndi very talkative njagala nnyo omusajja ali talkative nga bagamba mbu nnimba yakukubanga kunkubira nno ddala n'enkaaba sorry omusajja wanakuba sijja babuulira ajasirika ng'akuwa zigido lwaki naye omuntu wange nange bwe nali nkolakolaawo ngaomanyi wali okola nti akomawo ssaawa simanya 8 7 n'obuuza mugamba nange togenda gisulamu bannange agamba oli musiru nti awo oba wenkanyenkanye n'omusajja ekyo tokikolanga paka woolifa wakomawo gwewabuguzi ogende mu buliri aye nga yagala nze nve mu buliri omuwe emmere neŋŋamba abantu nga bewedde nze nkole bamama baffe bwe batyo bwe babamanyiiza ate naye nkugire bamaama baffe bwe batyo bwe bakuze baganda baffe nga bababuulirira akugjayo na siraapu nkugambye eki njagala fuudu kakati nga wemutuuka mucuncuna mucuncuna ate oza waliwo twayawukana olimba naawe ate ng'omuwa n'emmere anti kugambe biri emmere byakukubamu neera n'ekyawakati asobola okukuba n'akirya ku mpaka nga tekirya ku mpaka empaka ze nga nange nze ŋŋaana
kusejukira omusolo ky'abaana n'enziga essomero za Kiina nga kyeterekere ky'abaana bana ebyo byonna byamulumanga n'enziga essomero ky'abaana aba abuuza agamba nayo n'omukazi awaakaani nsula awo wansi mu ddeeka nsula ne kana akawala kange waliwo akawala kirina abaana ebyo nga babiraba abaana babiraba naye abaana bakimanyi tata bwe yali ankuba era okubeera nga sirimbi mugende mu babuuzi madadi bitsman ebiseera ebimu nga mpisaamu misana naye bannange yakuba emyaka 2 nze bannange okunkubako si myaka 2 even beyond naye yatandikiriza mayo ate omuntu watandikiriza kyetagana omusitopinga fe twaloopanga tewamuli mulopye waali mukubye naawe oli namukuba oleeta omulawo nga ayina amaanyi nga tweyuzayuzanga engoye balla yawo ekiba kiddako mugenda kwefumita obukasita obufumbo bujjamu okulwana okwetaasa oyinza okugjayo akamba okumaliriza omusajja ng'okamufumise kwe kulaba nga ate kati mu kwesojjako tulimu ntaddemu ssente ze nga kyenkola nga ngenda oba nga ntuma omuntu amuggyako essimu kubanga bagenda ogitunda nze nga bwe ngitunda ssente nga nteeka mu renti kitegeera nga bagimubbako ntuma omuntu namuyiribako essimu kati ngeno bwe nagiyiriba tulina okuyiriba tuyiribisa sokuwa ekintu kyange ogenda okitunda ompe ssente kati ayinza okutumayo gwe nga adija agende bakubakuwa essimu abe wakuwa essimu bwati nze nga nina kasitoma waayo nga bwengitunda njituna nsasula renti nemugamba essimu gundi gye yakimye nsasuddemu renti aya alonyoko ndabira obuzibu kwegamba yali musajja ntayagala mukwatira kake muvume yasama okuva ku makya kola byonna byokanenga tokwata ku ssente bwe nalabika ekyessente n'agamba katono Shamimu ammanyiira kasoke enkole ki muviire era yagenda nga tasudde yadde rent okuva lwe namugamba ntandikasula rent yakeera ku makya n'aleeta emmotoka twava fedde waka ku bulibu fedde waka agendayo emmotoka ye nange ngenda muyange bwenduka ku bulimu yavayo ku mulimu addayo ati najjiira apaakinga buli kintu kye ate omukozi teyankubye singa omukozi yankuba nangamba onaagira omukozi simanyanga yali yayagala nebba omanyi obwo obukozikozi stupid women tasobola lwaki teyagamba wawaddayo tewakagoberawo nakakambuwalye naye amanyi lwaki tewaŋŋamba kyokka oli agenda naŋŋamba ngaoli agenze nti anti simanyi uncle has left banna ayinza okukutuga wagenda ngaomusajja ajjemu engoye ze zonna omusipi engatto empale sivesiti andika kiifu fe tubeera ne burashi zaffe ezisanirira enviiri ezize zonna nazitwala olizitwala bannange tugenda kukola tutya bano abasajja sitooka empya tunaabasobola omusajja pakinga ebintu nakuleka buujo agala abantu balina ssente oba tolina ssente tosemberera saagala abaavu mukolere eddala wallahi n'abasajja abalina ssente abamu balina empisa embi just Allah akusuule busuzi ku muntu ategeera Mungu mwebaza nti yampa abaana sookera ddala kati adija mu mbeera yonna gyendi nze omutima ogwange ebbaire mulala mu ssaawa zino ana tiktok banvuma newoza binnuma bakuvumira ki banvumira ki stories zo neeraga nze no life gye tubeeramu ku snapchat obuzibu temuli ku snapchat tebaliyo mugendeko ku snapchat abaana eyo lifestyle byembalaga lifestyle bya bulijjo si kipya biki simanya katonda akyusa ebintu ne mukolima muwa mukolima biki baddaali kugamba kati engoye zenyambadde zizino kankayiseho ka drip 18 nyumi bajja kugamba ogoya 18 onyiige nyamba ekyaddaasi kyange kibalage yadde kiri wansi kya 18 nakyo mukiraba original Adidas si bye bino ebyammwe original yennyini nagigula Nairobi awo mu Adidas e Nairobi kati omuntu bajja kugamba ogenda ogula ebintu ebiri original temwagala mwagala genda wansi mugule ekisapatu kya mutwalo jagamba 18 onyiige tebalina kyovula abanyiiganyiiga ekiyamuddeyo musome oba okusoma kwe kubatawaanya temwasoma musumbuwa ffe abaasoma go back to school and study because you disturb
Bannange Abannayuganda tebaasoma obayisizaamu eggaali Abannayuganda ffenna otukutekako tashaamu otuwadde omu ku omu paka ku ttaka kanyagamba wegi yange ya milioni 3.5 wakane oyigo wakane ya 3.5 and that is it guys what do we do like asatu 3 million 3.5 milioni 3,500,000 Sham zikuli ku mutwe ogateke no wansi 3.5 ogateke no iPhone milioni 7 5.5 kati ya 5.5 ogateko baga yo mitwala 3 baga yo ino ya 3 ajugwa ku bata tushambala bata mmoza bata tekola bintu esawa ino Daniel Klein 500,000 Bannayeshamu ng'omaliriza olwotudde mu motoka benzi wefuide perfume ya bei perfume za milioni 2 zenkozesa kosa maiwe 85 intense teri mu Uganda by the way perfume waji kosa ne isimi yake nayo je kosa teri isimi yake akyaliyo nayo ono mupya intense wa 7.5 sibine bya 3.5 asatu waji Annange omukyala anfunye omukisa neetulako n'omukyala w'ebbeeyi nga wano yenna gweredde mu milioni 9 akamotoka katono ka vitiizi olwaki ondowoozeza ati nze sikola gawi ntona kuzibala za kakadde kamu ku optica kiki optica Uganda kyokka olinamu ne gold pins muneeno ni bwalayisi bwakyesi Anayesha lwaki ondowoozesa nti nze sikola bannaye ffenna tukola naye obuzibu omuntu kino cheap things are expensive ebintu byalayisi bya bbeeyi nze ngulanye ebintu by'ebbeeyi kubanga mbanguze lumu kale nesimu ogiraba so ogikozesa n'emyaka 5 oba nga sisobola naye ng'omuntu myaka 5 nesimu enkola negiba 6 ekitegeero gikozesa numala nagikozesa naye muddaawo mugane mugwazi tekino zammwe tubagamba mugule ebintu by'ebbeeyi temwagala wetubalagako netubalaga nti kisoboka nga mutuvuma okweraga biki ekitegeero ate abaana bange bayirawe sibeeragirako nti naye mbagamba nawe musobola okupikinya elivu engoye z'okukyala ttaki tukyalina engoye z'okukyala n'okusiibwamu bane manyi nti olunaku lwonna olina kusiiba ng'olinga kyakulya abaana like going out somewhere ez'okusiibamu twambala muvumba za mitwalo 1 okukyala ttaki 10 onjagaza okukola Shaamu okoledde emyaka emeka myaka si mingi naye Allah akuteeredde baraka mirimu nze akwogere kuba munnange wano abakolimi bangi weesibe mu dduwa sooka onnyumiza omusajja eyanoba azooya omusajja eyanoba nkyamuliko nnyo mulimu nga ntunuka first day not sleeping at home I shivered. I cried. Like you didn't believe it. Yeah. Wali oyagala abeerewo. Kyantisaamu natyamu. Naye ate munnaye kyandetera obuzibu okimanyi mbadde butabika. I'm so sorry. Wagenda paka mu rehab. Paka mu rehab. Nnyumiza otya watuuka otya mu rehab? Anti nafuuka mutamiivu. Bwe yagenda bakwana wange ne baŋŋamba Shamim waliwo wano ke tulina waakenge tandika okunywamu. Nenyo omwenge ogwo nga nanyooma. Omwenge oba ice? Omwenge si ice sibimanyi. Alcohol. I'm so sorry banaye kale singa Allah yakusaasira oba n'ogenda ku umra. Bana ze just navaako n'ekyawe ebiseera ebyo. Kakati waneeno mu myaka 2 we wasuliranga mu kisenge nga naye asula eri, did you think of space to make space to make up nga muyinza okuddamu awo wakirowoozaako? Kati gwe wali olowooza ki? Ng'olowooza ku break up with him? Naye ndowooza tujja beerawo just okuza abaana abeere nga wali nange nga wendi nga buli maali nga yeta moving on nga nawe to moving on olw'okuba mulina abaana walowooza bubi. Wali olina okumuvinga on naye amuvinge on tewakirowoozaako. nalaba nga omusajja wange kati watuuka otya ebutabika? anti ebutabika natandika okunywa nga omwenge guba mungi
nga tokyakola nga sikyakola takyakulaba ku mulimu abuuza ono yabaaki olwakubira essimu akugamba atya takuba simu newenjikuba katasobola gikwata okuva ku olwo yagikwatamuko awo naye takwata simu kale okubako otaddanga wakakulaakulana nga wonajje waka nogamba nzikulaakula oba nogamba abaana bandetere wano kafe javas ekamooca tabikola bwe tugusanga mu ttawuni atwayo omutwalo nagukunyiga mu ngalo awo mu magezi omutwalo Shabimbuulira otuuka otya ebutabika wallahi ebutabika awo ekyo nga kinene ebutabika awo mbadde mu mbeera enzibu I'm so sorry nenfuuka omuntu nga ndi mukambwe nga nina empologoma ng'onywa awo manyi nafuuka mutamiivu nebyokusala nembivaako banaye ne weekyawangulanga katonda ataliyo busuuleegi ga ndaba omwana w'omusiraamu atuusiza ku kigambo ono maama we ayambala gundi nikaabu sajja busiraamu ddala allah alitegeera naye kugamba newunya okuba nga ate walekawo abaana bo notanyamba ate zisinga kale nedda yali kugambye nti to breaking up kankutalake beera wano njabba wange obuyambi nze kaŋŋende ntandika obulamu yakutalakira mu meseji omuyaaye ng'ayina omutima mundageeko mu kifaananyiza n'obba mu mayi nga bamudeetera dda mu kabokisi yazza emisango nti nze nina abasajja bonna abaziba emisango mu inbox yange wano abawala babandeetera mbasonyiwa busonyi singa mbatimbatimba nze ndabisiza ddala ena amaaso gange tegannalwala awo kunika 224 kalabe nno olokako oluyi amaaso go gaali tegannaba kulwala shabu gaali matono kati ngalaba naye waliwo pressure gyalina okukola wafuna pressure ku maaso nazaala omwana wange nefuna bagiyita thyroid evamudda you are beautiful naye ono omwana ono yeetaaga kukumamu kibooko mu ssabo bamukubire mu ssabo bajjajja waliwo sajja akutuusaku kiseke naye saalituuse ebutabika teyajja kugendako ebutabika mukwano sijja mmuleka kyeki sijja mmusonyiwa nyammeekiga shuwa eddalu naye aligwa mungu nja mmulekera naye era nange mumukoleko nabo basooke banziba emiliyoni nga bbiri nabireka bulesi mungu yaabo ng'akuweereza message ng'agamba talasa olwo nga wayise ennaku meka ng'agenze wayitayo ebbanga mezi ng'ena nga tayogera tanyega tomanyi gy'ali nga ku mulimu temwesisinkana twesisinkana n'akusanga era n'akuyitako ate oyogane ku mulimu takuddamu abibugyebaleko abibasaleiku nga tayogera ng'akuyitako nga mpitako nga neomubuuza takuddamu nga takunyega naye kyenjagala otegeera naye kankayisizeeko wano ku platform yo adigi njagala tutegeera obusajja namukolaki manyi omuntu nga yakukyawa nakukyaya ebya siriyasi waliwo okugamba nti kati oba kale kitegeera kubanga nze kale namusonyiwa kubanga nze may I healed long time in my heart nawona kyova olaba obyogerako otherwise singa obadde tewawona singa nkaaba mukamera singa naye sisobola nakkiriza ekyo kyaggwa nempona kakati nkubuulira ekyamuluma kukyusa kisenge abasajja abaagamba ono yeebaka naani okitegeera kiraba abali agamba ono yeebaka naani
kitegeeza omukazi ono annyendako ne bw'aba talina proof mukwano tolina ky'omugamba kaakati beebo nno be basajja maybe kyenamukola simanyi naye mujja mufuna opportunity mumunoonyeeko abagambi mpe enamba naye kati oyo omusirise giwandiike kanjikuwa naadija ginsindikire negena gisinya ku WhatsApp njagala kansirewo kati oyo gaitali serious nkubulire tewaliwo kyetusinga kuluma musajja nga kumuviira mu buliri omanyi kyekitegeeza oba weewaggudde abagamba ono yeyeewasa ategeeza ki nkugambye bannange oba weewaggudde abalala ajja ne mu kisenge nakkubirayo eyo gye wagenda eyo oyo omusajja aweera bannaye alina omutima emyaka ebiri oli alina omutima oli alinga musezi yansobera alina omutima omusajja yalinga musezi gamo gw'omutima mugumu nnyo omuntu omwegayagayamu n'ogamba agundi mama gundi wa tewali tetwogera tetwebuuza waka tetwogera naye nalabanga omwasi okutta muno oba ali bukyayi bw'amaanyi kakati ye yakuwa nsonga ki atayogera musikanye ku mulimu salamualaikum Habibu ng'asirika Habibu how are you hapo nga toyogera kati awo nga nyiiga nga muvumamu ate oba ovaako anti obusungu buba buli nnyo kuba bw'oyombesa omuntu nga takuddamu oyagala mugwira ate ebiseera bye nali mulwadde nga manjagamba sikyange yebutabika nga kati ebiseera ebyo ne waya tukumbi teziriiko bulungi nga kwegamba kati weesanga otya ng'oli butabikira ani yakutwala wategeera otya baganda bange omulimu olwo ng'oguleseemu ani anagulekamu omuwala akola yakola n'atereka essente nina yazitereka Mungu yali akwagala baganda bo bakusanga ovuddeko ne bagamba nti tetukyamusobola katumutwale mu laabu nga sivuddeeko naye nga buli ssaawa mbaako ne gwe nyombesa buli ssaawa mbaako ne gwe wali oyagala oli akuddemu n'atakuddamu kati bigambi depression binzitaazita nina bimmalawo nga ne bagamba naye Shamimu ng'ayomba nnyo buli ssaawa ne bafuna engeri ne banimbalimbawo ne bantwala ebutabika famire yange n'otandika amakerenda batugamba nti omuntu bw'obeera ku makerenda g'ebutabika togavaako andi kati siri mulalu nze ndi depression osobola gavaako bakwa antidepressants yeah yaba natuuka ebutabika era nga ndi mukambwe n'embogole ya inicharge nasuka nankuba ebiyiso wamalayo bangaki weeks nga 3 kitundu kumpi mwezi gumu bana in fact nti ogenzeeyo oba ogenzeeyo I'm so sorry to hear that gayo yo tali serious bino byonna wabiwulira naye munange yajja butabika n'akaaba bweda kyanga 10 andi jukira obutabika bojja butabika abalalu bebakwaniriza ffe tubeera eri ffe abalamu tubeera eri mu zibeesi zaffe naye n'okugeti wabeereyo balalu bagenda kwatagana bakola ki kuba omulamu aba atya okumulaba eno yaba alina akategeera abalamu tubeera eri wansi naye n'okugeta wabeereyo balalu bennyini bayingira ne bakusikasika osina welcome percent shi anoza yabira n'agamba omukazi aliwa wano tufudde ffe n'akaabaawo dakika zalinga 10 ku 15 ng'olwakaaba agamba ki kati mu mutima gwagamba Shamimu zamutuusiza ku kino mbunga yebuleminga omukazi yali ow'amaanyi kati yali mubalalu teyakikiriza kakati n'akolawo kyawo anampayo ekyekumi ono yampaayo yanyokyeza ddala mu bulamu bwe zezo ze ssente ezisinga okubeera ennene zerampadde ekyekumi kiki ensanyuka nnyo obeera ebutabika obanga ali eruzira nebakuwa omutwalo yadde olina ssente oba osika tebatukiriza ssimu tewali kukwata ku ssimu yadde tewali kubira bantu liribanga komera era komera bannaa oli wakwasa ekyekumi kati olwavaawo talina teyaddamu kubaako nakyayogera tewali mpaka leero tewali yajja gumu teyadda yali azze ekkakasa oba oli butabika anti kyekyo yajja kakasa ddala Shamimu yali azze ekkakasa oba oli agenda wona agenda kufa yali ayagala twaleko ki
nti ogenda kufa munnange kibi nnyo era abakyala mwenna abandaba okwawulwa ekisenge n'omusajja omusajja ayagala kujooge nga wakulinyira kitasoboka kaakati ebyo ebyekitasoboka either agenda kukuvira oba gwe omuviire era nze yange ayagala kujooga akuhumiliating yenna ne ku mubiri gwakulinnyeko nga nakwo akujoogerako amale okukozesa alabe nga akozesezza ekisasiro aveewo agende mukiigaana nga muberenge yalemera iye amaking sure nti totuuse ku ntikko akuhuliza obulumi bwonna obwa buli kika naye buli woweekyusa mbu ekisenge mbuwe respectinga ajja kulowooza olina omusajja omulala abikola akukolako maama oba okoze olutalo olunene wakati wo n'omusajja era lwero lwe lutalo olusinga okubeera olw'amaanyi teri lulala olutalo lwaliwo twalulwana naye nga tewali kyakkola naye shami mukendeeza kofi ofeno munywanyo yadde bamunaye mukendeeze kafeina omungi ateze munywera dda alwanyisa weiti erwawo okugenda aye sinamulungi tikisi place nights ekkula obuteebaka ate banaye lwogenda okwebaka obanga agenda okufa naye jasi weebaka for longer hours okoowa bannange nyumiriza emboozi y'omusajja yadde sawundi etusumbuyemu naye era tujja kugenderaawo ojja kunyongera paati tu inshaallah kaakati njagala onyumize ku musiraamu yakubba ssente omusiraamu yanziba ssente yali tikitooka munnammwe yani simumanyi nalinnya ebigo details yazitwalira mu simu yange omusajja twanyuma naye emyezi egi nga tembalana kuntegeera oba ate yansipotinga atya nga nantegeera nti nina ne ssente ng'abeerawo hajjati njagala kukomawo e Kampala oguze famire yange amasimu agamba ali Dubai enamba gye yakosa ya Dubai naye namugamba esimu lwaki tozigula Dubai bagize nenzireko eno ate nga nkomayo waka nje nkuwagire nkwekere ssente ngamba alhamdulillah ono omusajja bannange nangamba agamba amasimu ga milioni 10 na meka na 5 ngamba owaayi kanema okwefiira ssente nkole naye omutima ne guŋŋamba shami mwe bakubba omutima nno gwaŋŋamba omanyi omwoyo naye ne ŋŋamba neba nanziba nina okugenda nenkola ki nenkola ssente nali Nairobi awo nga nkubira ŋŋamba hajjati omanyi ekiriwo nti simanyi komawo e Kampala nfunye emergency ticket ndi kukomawo e Kampala jawo tukwataganira ejjinja tuuka ejjinja ku round about waliwo engeri ya toteri awo nga nviirako awo bwe naviirako awo waliwo kakafe akacaayi akali awo anti njagala nnyo bino bikaawo nga ngamba wano wengenda okunywera kikaawa kyange kikofi kyange nga nkubira muwala wange e Kampala mugamba waliwo kasitoma agatugulako amasimu ga milioni 10 na meka leero ogenda kugalawo edduuka tetugenda nakukola bizinesi ya leero tugikoze eki tugigadde bwabitewe biba bwokola mwabiri ngogamba ne wezala zaali nnyingi ekituufu obanga wali wazikuwala ogenda funa mwawaga milioni ngezi oba 3 omulundi gumu omundi gumu mwala lwaki oba omumenya genda mweka holide agenda awummulemu soneyo zaali nnyingi omusajja nga muwala wange mutumire wa boda wange akira okunvuga mu tawuni omu oboda mwagendaku emitwalo 10 omuwala kolaki muleeta ejjinja liitiriti nga olyaggalawo ki edduuka abagamba baneyo sigenda kukola hajjati aŋambye ŋŋende nnyuke waliwo byantumye omuwala nga ntukako noza musaawa emu n'ekitundu basaawa nga 2 okuva e Kampala okujja ejjinja batuuka bakooye bakazi battu ne bampa amasimu omusajja nga alina wano bbanda ya milioni nga 5 oba 6 ng'azisipendinga gwe bagoba ng'omubbi bakuwa kofi ewaga pizza baterie nagamba ngulya nnyo ebyokulya kumukumu kiki ate guli hajjati olina okulya bikiyerere nga ndagalayini ye nga ndaga ya Dubai nga teriko kana akantu network eriko obulayini nga waliwo omukazi gwayogera naye nga alaga sisita we yamugamba zino milioni 15 bazikuwadde zino milioni 10 gundi akuwadde awo otegererawo waliwo ekyasinga okunsuuza siteepu nti yali musiraamu wakkiriza ate nga amanyi Korani ng'olaba obusiraamu yansomeramu Korani nempulya nga n'omutima gutebenkedde wangi wallahi oyo mwana Mungu agenda muboneza kubanga yabbira mu linnya lye
nangamba shame naye nyambadde empale yange ezo man traveling atine okwambala ebiwale byange shame empale mbi shame lwaki oyambala empale shame mwakakayaako kintu kikulu biki akujjukiza anzijukiza akakaaya nange ngamba mu butuufu omusajja wa Katonda nina okuleka emize egimu awo wali ovudde mu rehab ate nabyo beera ku byantwala mu rehab awo noddayo awogenderera omusajja agenze bakubye sente obwongo ne butabuka ndi obwongo bwatabika lumu just 1 or 2 months back. I'm so sorry. Yes. Omusajja baleeta amasimu agakebera ngamba zino zenjagala bikizeezo zennyini hajjati kaakati gumikiza sente yo nkuwa ogende aŋŋamba Shamimu njagala ne kupuzi perfume oyinayo omuntu alina perfume amugamba yize nayo bine nayo mukazi gatukola order za perfume tumukubira oyo yanguze ezo zennina biki namugamba nayagala simya Savage by Dio kaza ngamba yansanvu mu 5 zoze nyini nze ngula biki ngayogera gayi wolabira ng'omuntu ng'ayogera nnyo ng'ate yeekubira amasimu alaga alina ssente omanyirawo mufere nze sibimanyi tebafiranga ng'apakunkana ng'ayogera kino ayogera kiri avuya omanyirawo yali avuya bannange tuuka nyagagendawo kufuka nga kati adija nga nsaba esimu yange hotspot ng'engenda fuka nga wakingenda nayo era nkikweta ne ngamba ka hotspot keewo mulekeraga amasimu omuwala ge yakaleeta esimu yange yali ya silver 17 bemulekeraawo ngenda nfukeko okoma ngooza gayi waali simu ze baleese yazisitula n'afuluma ebweru n'essimu yange n'agitwaliramu tekwali ssente bagayo teyagitwala oba wagenda nayo bagange teyagitwala yagirekaawo wa perfume ate ebiserebeze nayina endala ate nazo nazitwala zaali za miliyoni ezi bannange ababbi balina eggwiiso yakusiba akatambaala ku mutwe bannaaye wali olina okukwata amasimuko gonna n'ogakuba mu bbaaga yo swipa mutooyi kugambe n'essaawa yaŋŋambye mulageko ayagala kulabako essaawa olaawo wali gisumuludde n'ogirekawo ne weerabira ogizzaako kugambe nvayo nga nze mmanyiseeka wange agenze kufuukawo tayagadde kulekawo simu yange but why wouldn't he wait for you to come back nga gwe mutima nagamba osanga neseeka nemusowedda gumuluma nga tuli wano tuwogera nga naye afa muli jjinja tuli jjinja naye gwe adija nagwe eddalu nekivu nagwe eddalu oba nagenda ebutabika naye mukwano tetusasinga musajja oyo ne tumutunuzaamu kamera oyo omubbi ku tiktok yani simanyi nalinyayo banange naye nina eddoboozi lye ndirina nanga abalungi abatulaba nze emboozi ezange tosobola givaako nga tolina kyowezeemu oba otya shamu emboozi yo eri very educated. I'm so sorry ye Habibu okuva ku olwo paka kati mwatuuka mutya ku leve ey'okuwangayo emitwalo 5 ku poliisi wamuloopako yandi byatuuka eyo adraga omusajja byatuuka eyo wamala muloopa okuleeta ezo ssente era zetwakkanyako ku poliisi ne bagamba abaana be baba bakulemeredde baweeyo yaŋŋamba essomero mbatwalawo Buganda si Buganda Nakasero bwe bantwala abaana bwe yaŋŋamba tezasobola kati kiri eriggwe oba kubatwala Nakasero oba kuba Nakasero mpozi it's a government school. It's a government school. Bannayo omusajja oyo n'omusajja oyo mumunoonyeeko wallahi waliwo ekitagatta ku musajja oyo tosobola mwezi eminyumya ndandika obbira obwo bifumiitirizaamu toddayo mu rihabu siddayo sisobola kuddayo oba omusajja yali yakuteekamu kanyo okawulire aliwa ono yanziba ono gundi Habibu oyo takola shiriki ekiggwe musajja musiraamu tewakiriza omusiraamu nakubba abasiru nze omuntu kasita omusiraamu naye temudda nabategeera
Wako omulyama mbabeera omunavumaganya ekikana yesibona. Nze ntemudde abasiraamu oba n'abalokole mwenna abapulaninga okunzira sikyatunda online byantama. Kyokola nze sibalaga bizinesi zange online kuba mulimu ababbi. Mulimu abaki. Okutamira online naye ate n'abagifunyemu bangi. Abagifunyemu bangi munnaye mashallah. Webale kujja Sham ngenda kusibula napayo ka party tu ng'okomyewo e Nairobi. Webale kujja. Sibula ku bantu abawala abakyafumbibwa. Abawala abakyafumbibwa first of all mbere bagumiikiriza ekya Katonda enamba emu. Allah muteeke muli kyokola. Siwulidde emuddogo mu bintu byo. Mukulembeze ajja kulungamya insha Allah. Naye mugumiikirize temwagala nnyo birungi. Ebyange mubireke nze njagala abasajja bagaga kubanga nange nkoze eki. Nkozeemu naye mmwe mukule n'abasajja bammwe mpola mpola topapa nnyo kwagala muntu who has made it in life. Kuno omusajja omuzimbe nze Kanabibo namuzimba twezimba naye at the end of the day netwawukana. Kituufu. Otherwise patience is key and loving God is number one. That's amazing. Abalungi abatulaba yenze Kigozi ngenda basibula olunaku olwaleero itako ku W International gule emmotoka gendako ku Wamato Estates Management ennyumba ozikwasa aba Wamato bakusololize renti bw'omala ompitireko okujja Perfumes Kamukamu Plaza level 2 shop number 45 obeere ng'ogula ku perfumes ez'omulembe yenze Kigozi. Assalamu alaikum.